Wabulire ddala yonna gy'oli gy'osinzira okulabika nti otumbudde the Power of Africa Radio giweze emyaka 16 olunaku luno olwaleero ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omukaaga mwaka 2007 gye nkuzize emabega nkututte munda mu ggwanga lya Bungereza olunaku luno olwaleero Gordon Brown yes lwe lunaku lyasookera ddala okujja okubeera katikkiro w'eggwanga erya Bungereza ono nno okulabika nti mukwano gwange ajja okubeera katikkiro w'eggwanga erya Bungereza oba saaba minisita ajja mu mwaka gwa 2007 wabula kino kyaddirira eyali Tony Blair eyali katikkiro w'eggwanga erya Bungereza ya resigninga n'asulawo tawo omanyi ensi yategeera nnyo Tony Blair ne Bush nga balumba Saddam eggwanga erya Iraq kati ku lunaku luno olwaleero musajja mukulu ono Gordon Brown luyajja ngadda mu bigere bya Tony Blair olw'oluvannyuma lw'okusulawo tawulo n'annyuka ekyokubeera prime minister w'eggwanga erya Bungereza oba katikkiro w'eggwanga erya Bungereza ono mu kwongera okulabika nti ayingidde abeere prime minister w'eggwanga erya Bungereza enteekateeka zaakolebwa ng'agamba ayagala kulabika nti akola reshuffle enkyukakyuka mu kabineti y'eggwanga erya Bungereza ono mugenda maaso n'okwongera okulabika nti akola kino ow'oludda oluvuganya David Cameron avaayo amutegeeza amuga nti nga tonnaba kulabika nti oyagala okukola enkyukakyuka mu kabineti y'obukulembeze bw'eggwanga erya mu prime minister w'eggwanga erya Bungereza oteekeddwa kusooka kugenda mu kalulu nga tonnaba kulabika nti otandika okukola enkyukakyuka okole reshuffle oteekeddwa kusooka kuyita mu kalulu bannansi b'eggwanga erya Bungereza bongera okukakasa nti ddala kituufu yeggwe prime minister w'eggwanga erya Bungereza so bino byonna byaliwo ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omukaaga mwaka 2007 gy'emyaka 16 emabega bwe lutyo bwe lwali